Abavuzi ba taxi mugwange cha Federation of Taxi Operators ya chongedde okunyweza enkolagana yacho ne kampuni ya mafuta ya Texo Energies bwabadde walimu bwabadde bateka omukono ku ndagaano y'okulaakulanya abavuzi ba taxi okusinziira ku ssentebe w'ekibiina kino Rashid Sechindi. Enkolagana eno wakati w'abavuzi ba taxi ne kampuni ya mafuta ya kuyambako kukendeeza ku nsaasaanya y'ensimbi mu bavuzi b'ebidduka. Munsisinkano eno eyetabiddwa mu mmeeya w'ekibuga Kampala Salim Muhuru, akulira abavuzi ba boda Maweje Frank, akulira Texo Energies Abusuhaila Abdalla, saka abavuzi ba taxi ssentebe wa UTOP Rashid Sechindi mwategeereza abavuzi ba taxi omugaso gw'okukozesa kadi y'amafuta ga Texo erabibwa ebyuma bikalimagezi. Kadi kano buli lita y'amafuta gy'onywa bakuddizaako discount ya shilingi 5 ate ne wabawo ne points z'ofuna. Ng'enjogera bweri nti akuwagwoowa abavuzi b'ebidduka by'olukale bakakasizza nga bwe bagenda okukozesa amafuta ga Texo Energies olw'ensonga nti gatuukagana n'omutindo. Naffe kulagana na mufe tunywa amafuta matini naye gayinza okusinga ate agasa kindi kuba ffe tuddamu ne tuddamu ne tuddamu tuyinza okunywa omutwalo nina okunywa emirundi ena n'osinga anywedde emitwalo esatu omulundi ogumu. Naffe tugenda kujjayo amaanyi gaffe ag'omu buto nga tetulwana bulwanyi n'abantu naye okubaperereza okubakunga badriver ba taxi ne bakondakita basobole okubanga mu Uganda balaba ekigambo kimu ku petrol station Texo. Sechindi era akakasizza nti enkozesa ya kadi y'amafuta ga Texo Energies yakukendeeza ku bumenyi bw'amateeka mu kibuga Kampala. Nakitegeddeko nti bagenda kubanga bongeramu ebirungo nga ssente nsobola okuzigenda ku mobile money ne nteeka kuno ssente bwe ntuuka ku petrol station ne mpaayo bwikadi yange eno ne babeera nga bajjako amafuta. Kijja kukendeeza obumenyi bw'amateeka nti abantu abasinga badde batagetinga omuntu ng'alina ssente mu nsawo ne bamukuba ku street basobole okutagetinga ssente ze. Catherine Nakato, NBS, Amasengejje. Ocho bannakyewa balwanyisa okunywa omwenge banyivu byansosera bakukulumidde paramenti olw'okusuula ebbago ly'etteeka eryaliretedde okulungamya enkozesa y'omwenge wano mu ggwanga lyattu Uganda. Mu lukungaana lw'abannamawulire olutuuziddwa mu Kampala, bannakyewa bano abatakabanira okutangira okunywa omwenge bagamba nti eky'okugobayo ebbago lino kigenda kuwa abantu ebbeetu okwongera okunywa bagangaire batamiirukuke ekibafuula bangalo obunani ne kivaamu n'obwavu mu nsi yattu Uganda. Okusinziira ku alipoota envannyuma y'ekitongole ky'ebyobulamu ekyensi yonna, Uganda eri mu kifo kya kumwanjo nnyonnyonnyini ddala mu mawanga agasinga okufuweta bidde ku ssemazinga omudugu gwa Africa. Nzijukira wabeerawo ekirwadde ekiba kigudde gavumenti esitukiramu n'ekirwanisa nga tukirabyeko. Naye ekyo tulina okumanya nti ateka tebulwadde obuleetebwa omwenge ate bwe bukyasinze okutta abantu okusinga siriimu gwe tumanyi okusinga ebirala ebikwasibwa paliament bo bagamba tweyongere okunywa omwenge balinga abatusimira entaana. Ffe nga abakolera kitongole kya Girl Guides tukyali mu miranga kubanga abaana baffe bagenda okutuvaako mu ngeri ya kunywa omwenge kubanga balina peer influence. Tulina another advert mbu don't drink and drive. Naye singa owuliriza nga bwe bakyogera baba advertising akyogera very fast oleme n'okiwulira. Bill yakuyamba buli muntu yenna n'olwekyo bannaffe tulwanire wamu tugende ku ground kuba n'abanywa benyininyini bakimanyi nti omwenge si mulungi.